Yes, oli ku Yugi Updates TV ko sinziro bango otuwuliriza yeyo namungi w'omuntu abaddaanyiriza Robert Kyagulanyi Ssentamu okumulindirira mu Belgium ng'agenda mu maaso n'okuba ng'agenda mu kabbinkano mu meeting etuuziziddwa European Parliament bagende mu maaso n'okuttaanya ensonga n'okutangaaza ensonga Robert Kyagulanyi Ssentamu ze yayogerako mu Geneva Summit bongero zikiralifayinga nozeekenneenya ne Kyagulanyi kennyini ayongero zimatiza ayongera okuteekamu omunnyo mu nsonga ziyayogera gwe mukwano gwange ali eyampuliriza kyemmanyi saawa zino ali ku live tuli live streaming live ogenda ku Yugi Updates TV ogenda kusangako live yaffe bulungi bulambalamba ojja kubanga owulira Robert Kyagulanyi Ssentamu ojja kuba otegera bulungi nnyo n'okumanya ebigenda mu maaso mu kakiiko gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza oli ku Yugi Updates TV gwe ali mutala w'amayanja kw'osinzira okubanga otuwuliriza kyenkusaba sharinga vidiyo eno esobole okutambula. Kakati ebigenda mu maaso ffenna tumanyi nti n'omubaka gwe baayita okukiikirira Uganda ambasada omulamba tetunnamanya oba asobodde okukiiko batakiise kubanga ssaawa zino Robert Kyagulanyi Ssentamu yaliko yabadde agenda mu maaso n'okukiralifayinga ensonga naye namungi w'omuntu yeeyiye ku makubo ng'agenda mu maaso n'okubanga ayaniriza Robert Kyagulanyi Ssentamu kati omuntu asinga okubanga omumanyifu ensi gwe yayanira si Uganda abula ensi gwe yayanira si Africa ensi yandibanga Robert Kyagulanyi Ssentamu bamuyinamu nnyo interest y'amaanyi nnyo ng'omununuzi wa Africa gwe mukwano gwange ali eyo kino kikkirize oba kigaane kakati bwe njogerera Robert Kyagulanyi Ssentamu mitambo agenda mu maaso n'okubanga yeeraliikiriza gavumenti awa zino agenda mu maaso n'okusabumitingayo ensonga ze bamubuuzizza kati nga gw'odda opposition oludda oluvuganya Robert Kyagulanyi Ssentamu kiki wandiyagadde tukkolere okusobola okulaba ng'eddembe ly'obuntu ne demokulasiya bikolebwa mu ggwanga lyo Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agamba tewali kyamaanyi kye muyinza kukola kye mwandikoze naye singa mwongera okusanctioninga abantu abagenda mu maaso n'okukola ebikolwa bino mpulira bagamba bagenda mu maaso n'okusanctioninga ba personnel abakungu mu ggwanga erimu mukiyinza okukosa eggwanga naye tekina ekikosa ggwanga bongere mu maaso n'obbateekako envumbo n'obbateekako natti ye Robert Kyagulanyi Ssentamu kyasaba agamba tekina we kijja kukoseza ggwanga bagende mu maaso n'okuba nga babateekako embeera yonna esoboka okusobola okulaba ng'eddembe ly'obuntu liddizibwa jjukira musajja wattu bukyanga nnaku z'omwezi 15 ziggwa mu mwezi ogwa January abadde ali mu kwekweka ali mu dduka nga Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda mu maaso n'okwekwekera mu nsi ye jjukira presidential candidate omulamu okuba nga adduka okutaasa obulamu ate nga gavumenti emaze okuvaayo ne yeerangirira nti no yeeridde obuwanguzi kati buli muntu yeebuuza ekibuuzo we kiri gavumenti wa Mwami Yoweri Kaguta Museveni wabanga yalya obuwanguzi buno lwaki aba opponent we Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda mu maaso n'okuba nga amuyigga ebibuuzo biri ku mimwa gy'Abannayuganda kakati kyemmanyi kiri kimu byonna ebigenze mu maaso okuva summit we yatandikira okuva European Parliament we yatandikira paka summit etadde Mwami Yoweri Kaguta Museveni ne kabinenti ye ku bunkenke beeraliikirivu ebitagambika era batuuse n'okugamba ambasada waabwe bamukomandinga nti agenda kubanga awuzibwa 45 waaki baba bamubuuza era nga bo bagenda mu maaso n'okugamba nti Uganda is a sovereign country tujja kwetwala temutulingiriza tujja kwemanagingira affairs zaffe era nga bagamba balina right okugaana waaki Robert Kyagulanyi Ssentamu aba batuusa ku ekyo era kyempulira kye bagamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu bamutaddeko ddo gwa treason olw'ensonga nti abafuukidde akayinja mu ngatto olw'ensonga nti nno kati basiba bikutuka abalabisiza wano ne wali okumanya abalabisiza ku extent nti ne Paul Kagame olukedde olwaleero ng'alangiridde ng'agamba nti ayagala okusizinga fire okuwithdrawinga troops ze amajege mu Democratic Republic of Congo naye ng'ayagala bamugalantinge n'ekintu kimu nti waaba anaagajjayo agamba baagala nti bamugalantinge nti nno bakumuwa security singa ageza na withdrawing amajege mu Democratic Republic of Congo gwe mukwano gwange ali eyampuliriza oli muwuliriza mulungi nnyo oli ku Yugi Updates TV genda maaso n'okusharinga likinga commentinga agamba nti nno ngenda ku withdrawing naye si matifu nti nno ndi safe
olaba abasajja baagala obulamu otusinga agamba siri mumativu nti ndi seevu kubanga wenyijayo amagye gange kitegeeza bahutu bagendagenda maaso n'okunnumba ate nga n'ensi Rwanda yaabwe sinawe mbagaana kujja kati golooza Wakipo Kagame aba ayogera ensonga ng'eyo. Robert Kyagulanyi Ssentamu yamaze okuexposinga omukyalo ono ambasada wa Uganda abadde atuula mu ICC ng'agenda mu maaso n'okuteerayo gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni akabega. Jjukira Mwami Yoweri Kaguta Museveni yakwatiridde East Africa yonna yonna ku bikolwa byonna byonna ebigenda mu maaso n'okukolebwa yabateerayo akabega kati gino emizannyo yali yagizannya. Kaakati Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okuexposinga ebisenge byawe byonna ebyekyama engeri zaabwe strategic move zaabwe zonna secret strategic moves zadde bakozesa okufugisa munnansi obumbula. Paul Kagame olubirayo n'agamba guno gujja tuuka ekiseera gutukke mu vvi n'agamba ngenda kuwizdowinga amagye. Ze zimu ku nsonga ezimusindiikiriza. Tolaba nkugambye Robert Kyagulanyi Ssentamu tasanyukirwanga munnayuganda, asanyukirwanga idea y'ensi yonna eyinza okutaakiriza eggwanga at large odijja ku stake, odijja mu conflicts, odijja mu ntalo, kodiwo entalo ezigenda mu maaso. Kati njagala okuwa ekyokulabirako. Olutalo lwagenda ne lugwawo e Khartoum mu Sudan. Baleeta idea ey'okuwera emmundu zonna okuyingira eggwanga eryo. Niyo badde okimanyi olutalo lukyagenda newankubadde baateekawo etteeka ne bakolekitinga amamundu ago gonna ku bantu. Baagakolekitinga ne bagatwala gavumenti n'egezza. Niyo okimanyi abantu bakyalwana ate era nga bakyalina emmundu. Obadde okimanyi nti nno kigambibwa mbu Mwami Yoweri Kaguta Museveni yali emabega w'okudeployinga emmundu ebyokulwanyisa mu ggwanga erya Sudan mu kimpowooze, mu kizikiza, mu mpolampola. Bino nno bye byama byotagenda kusobola kumanya. Naye wabula ekyokusubscribinga Yugi Update TV kikuwadde enkizo okubanga omanya. Bingi kamaala byogenda okubanga omanya. Gukyoba okola tuwerabirako na mukadde womala okusubscribinga akadde kano naggamba kakuleetera notification message okubeera alert nti waliwo information, waliwo message ezze ku mukutu. Abali mu diaspora mbatumiddeko nnyo mbagambye omukulembeze ali live ku Yugi Update TV saawa zino agenda maaso n'okuadressinga nation mu ggwanga erya Belgium mu Europe agenda maaso n'okuyalifyinga byeyogera mu summit mu Geneva summit okwongera okuexposinga gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni ne bye yali aleseeyo ke kaseera bye exposing. Kati olowooza Mwami Museveni akasatiro kaaliko kenkana ki? Ebisigadde n'obimbulira mu comment section. Obadde muwuliriza mulungi nnyo, mbaagala nnyo, mweraba sharinga, commentinga,